Ongane, yes. Listen, I was not in a bang at din. What you say? Bang at din. I don't know. What happened? That hooligan is just disturbing me. Yeah, can we make it? Era kampe. Chichi. Oh no, Musa. You kwero kwokano in the office? Omanyo kwero la kuba manerenda obwongo obumunga bwabana batonga mukulu mu myaka nengo obwongo buto kati checho. Samanya nandi woze wala ewantu ewalala wonna. Omuntu wowo mu. Nene makwero la kuoyo bundi. Omuntu wowo mu wozeko oyogera na yebo gezi bulungi ne mukana. Muganda nze gola bansanze mu sitense ni wali. Nemugamba nze ngenda kufuna sente liyo. Okitegeera. Ngera bw'omanyi nti company mugenda kutuwa sente di, mugenda tuwa sente liyo. Kati mukakasiza nti leka ngende ku mulimu nfune sente nzije nkusasule. Ate yalemezaamu. Lwaki abalemezaamu? Alimba abangiza bubi. Paka omuntu omugubirira paka ku office. Nze simanyi alimba alimba. Kati anti jirompe muwe. Eza omusaala. Omusaala no. Omusaala no era ojja kugumiikirizaamu. Enaku ssatu kubanga bakama bafa babiri basayininze naye mukama wafe omu teyabaddewo era yagambye nti no tumulintu mwemu enaku ssatu ajja kuba akimaliriza mwami Solomon. Yes. Engeri gye nkayuukidde omusajja ono wandinnyambye n'ompa ku ssente anti sisiganye naye lwakuba mukayuukidde nga ndi shuwa nti ssente ngenda kuzifuna weziri zijja kubaawo ku lwokusatu ati ku lwokusatu kati wuuno ali ku ofiisi kati kumokusatu ngenda kulani. Munyonyolo omugamba akulinde mwenda kusatu joka. Asina mwami Solo. Mwami Ruva. Soko jire. Kale mpa kuzizo mpula kuzizo msala we guja ojire. Kumokusatu we otekewe uwo. Ah. Kumokusatu we zita jia. Na uwe. Mwema kuzizo. Nangye mbade nchari mo. Ono imu kama au. Kakati. Boss ingi uwe vali nye vali. Songa azogede. Azogede. Kati mulete ngende. Kakati wade tukanyiza. Leta mama. Akumwade. Oja mulinda mkatono. Mulinde muko katono. Enaku satu sente zoke. Nyeva nango maye banga. Enaku zoyo namuwa za kwa konda. Oye enaku zoyo namuwa. Atenshi na yoke na bubi. Ojua kumuwa anja. Akulaka wezili. Kati mso yuwe kuruwa fe. Kuruwa mbo. Mso yuwe kuruwa fe. Kwe muka mawe. Yes. Munaku satu wa jatuwa kwa konda. Kati mso ngazi kujeko. Muka mawe kazi yami. Munaku satu. Na mwole mtu alana. Na paka abidi. Kati mba anja abidi. Abidi. Laba doye azewa nunga. Azamfu manga ngamba azimpare elu. Chakose mwenso vi. Okufu makose mwenso vi. Akale bebe na misonji. Kasa mkazi. Misonji. Kati gwe mpa abidi. Ajazi kuwa. Kasa gwe msasula. Anti katulinda waka mabafe. Nange naba kama mabafe. Watenze mkama wena ya ngamba. Ya ngamba. Uru kuto gozi wae. Waka mabafe nange wazimpa uisebo. Era mpa nyonyola ababiri basayininze omutana sayininze ekyangu kyangwe ono oli musasula nakusatu zigenda kuba zize kirungi kati gwe mpa ababiri ajja zikuwa ozitemereko neyo
Nzite meleko. Nije muzija. Mm. Uwa, ebe zita tuuka. Uwa. Mwa. Mwa.